Yako akawuwo. Tasose menya kano na malecho techimumalide. Najikwata najisamba negwa mu motoko mzira kisaya jironze. Negwa mu lugudo wakati mzira kisaya jironze najinziriza. Ebikolwa ebityobole dembe ly'obuntu mu Uganda bize birabika era nga byogerwa abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu nga n'okusingira ddala byolekera mu bakuuma ddembe. Engeri gye bakwatamu abantu okuutula bannamawulire okusiba abantu essaawa esukka 48 nga tebawezeseddwa nga bwe kirambikibwa mu ssemateeka okwosaako n'ebirala ebikuumira bannayuganda wakati mu ntumu y'ebibuuzo ku kiyitibwa eddembe ly'obuntu. So kati ebikolwa ebyo byonna byonna tusuubira nti tebinakwatibwa n'amaanyi geetaagisa obukulembeze bw'amagye wadde nga twasambye omupe ne tulya emmere. Tukyayina kati ebibuuzo bingi ate byetutandise okubuuza. Olunaku olwaleero Uganda yeegase ku nsi yonna okujaguza olunaku lw'eddembe ly'obuntu wakati mu bakulembeze naddala abali ku ludda oluwabula gavumenti okusonga olunwe mu gavumenti nga bwesusizza okutuna ekizimuzimu omugole ekyatunulira ettooketto ng'ebikolwa ebirinyirira eddembe ly'obuntu bigenda mu maaso mu ggwanga. Naye nga twabagamba nti tugenda mu Uganda empya ebintu bingi bikyakyuka. Bintu bingi bikyakyuka okulaba ng'eggwanga litereera kubanga tuffe nga bannabyabufuzi tulabisa okulaga ensi kino kikyamu kino kituufu ne gavumenti tuffe tukicyeke tugamba oluwabye. Meya wa division ya Rubaga Zaki Mawula Mberaze agamba nti kati kijja kuba kirungi nnyo singa gavumenti yekuba mu mutima nebaka ebikolwa byerwanyisa n'okusingira ddala eby'okutulugunya abantu abo ababeera bavuddeyo ne boogera ku bunafu obuli mu bitongole byayo ate n'okubuulira bannansi ebintu ebeera bigenda mu maaso awatali muziziko gwonna kubanga ddembe lyabwe eribagonnomolwako ssemateeka okumanya. Si amraye na wanga tufingaba na Uganda ate ensi yaffe. So tuba tulowooza tulina okutambulira wamu tweyagalire mu nsi yaffe tetulina nsinda gye tuza kubeeramu okujja ku Uganda. Abakulembeze bagamba nti kikulu nnyo gavumenti okumanyisa abantu enteekateeka zaayo n'okusingira ddala ez'ebyenkulaakulana wabula ng'ate kino tekiyinza kukola nga gavumenti tewa kitiibwa mikutu gy'amawulire ate egiba girina okugiyambako. Nation amaanyi gaayo kyovola bantu media stations, radio, TV kubanga yo emanya amaanyi kibaita information mukeera kumakya ku station yammwe abakulira n'abadispatchinga nagamba bugenda mu kooti bugenda ku KCCA oli agende ku parliament naye ng'ekigendererwa kiri eki kufuna mawulire nga ntudde mu ntebe yange. Sente ezo naye zigenda kugabibwa bantu sekinnoomu palishi moto za bibina era nkubiriza abavubuka kweyongera okwewandiisa kuwandiisa ebibiina byabwe n'abakyala kusobola okuganyulwa mu mugendo ogwo. Sali Isaac Keith ayogedde kati ng'omusezi agula essowaani nti yakuliirako bantu nga Uganda bw'eryemu ku nsi ezikyasinze okubaamu ebikolwa ebityoboola eddembe ly'obuntu omuli n'ery'abannamawulire ssaako okusaanyaawo eddembe ly'abantu okufuna amawulire ng'eyita mu kuggalawo emikutu emigattabantu. Abannamawulire za Uganda mu Afrika muno y'emu ku nsi ezikyakutta kati okulaba ng'abatulugunya bannamawulire naye ate nga bannamawulire ate basindika information mu bantu n'olwekyo bino ebyokuggyawo negatako okunonesereza omusolo mbu bagenda nakukola n'omukolo ekkololo ebirabira kunona kuseereza mbu wa musolo n'olwekyo ndowooza ekyoto kigenda kusoboka. Babakulembeze abalala baliko amagezi ge bawadde gavumenti okulaba ng'ebintu ebimu bikyuka n'okusingira ddala ebyo ebikwatagana ku ddembe ly'obuntu ssaako n'ebyenkulaakulana. Gavumenti okuggyayo ekintu ekyo abantu bakitegeere nti nno ekintu weekiri kikyaki ti kumanyisa abantu ku ddembe lyabwe biki bye bateekeddwa okukola wakati bwe tulaba emyoga abantu baagaana okwetegeka ate abeetegese bwe bakoze eki bafunyeemu abo baagambanga bannaaye emikolo emikulu egy'okujaguza olunaku luno giyindidde ku Serena Hotel mu Kampala n'omulamwa gwa gavumenti okumanyisa abantu amawulire ebifa mu bitongole byayo ssaako n'empereza zaayo ez'enjawulo. Steven Tumusiime yakusakidde eggulire lino okulwa EBS Television. Kyokola bagenda mu byalo ne bagati enenkola bagikwata bino naye ng'ate gwali mulimu gwabuge bennyini.